Nga Uganda yerekera akalulu ka 1998 Democratic Party yakakibwa okukyusa obukulembeze bw'ekibiina kuba Military Council yali erabudde nti yali pulezidenti Professor Yusufu Kironderule ajja kukwatibwa singa agezaako okudda wano mu ggwanga ng'ava mu buwaŋŋanguse. Kino kye kyaleetera Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere okudda mu buyinza bw'ekibiina. Kino kyeraga lwatu nti Uganda People's Congress giyite UPC yali maze okubeera ng'ekakasa nti Apollo Milton Obote yagenda okugikulembera bagenda kuddamu okusikangana omuggwana ekibiina kya Democratic Party nga bwe gwali nga Uganda yakafuna obwetwaze. Kyokka yo UPC yali eyinako omukisa okusinga ku DP kuba yali eyina abasajja eŋŋwaŋŋuli abaali bamanyikiddwa mu byobufuzi ssaako n'abalwanyi ba kikosi maalum nga muno mwalimu David Oyito Ojoko ssaako ne Tito Okero ng'ate bonna baali basajja ba Milton Obote. Oyito Ojoko ne Tito Okero ssaako n'abalala be baali balwanye n'eggye ly'eggwanga erya Tanzania okubeera nga bamaamulako Idi Amin era nga bwe baamala okumuggyako ne bateekawo eggye lya Uganda National Liberation Army. Ekyokuba nti Obote yali ayina abalwanyi kyaleetera DP okufuba okulaba nga naye efunayo ab'amaanyi okusobola okulwana obulungi ne UPC. Era wano DP yatuukirira musajja mukulu Yoweri Kaguta Museveni eyali akulira ekibiina kya Front for National Salvation mu bumpimpi FRONASA nga bano nabo baali balwanye n'eggye ly'eggwanga erya Tanzania okubeera nga babamulako Idi Amin era nga Museveni ye yali Vice Chairman wa Military Commission eyali eteereddwawo ng'ekulemberwa Paulo Muwanga. Wabula ebyembi mukadde ako waliwo abasomi abawererako ddala ssaako ne bannabyabufuzi ssaako n'abo abaali bamaze okuva mu bibiina bino okuli DP ne UPC nga tebaagala kubeera mu kibiina kyonna eky'ebyobufuzi ekyaliwo akadde ako. Bano baali beetaaga okufunayo ekibiina ekirala mwe bawulirira nga balina emirembe. Kino kyategeeza nti weetaagisa okubeerawo ekibiina ekirala ekitondwawo bano mwe basobola okubeera. Abamu ku bano mwe mwali Akena Pio Jok, Elisa Kironde, Dr. Ruhakana Lugunda, Mr. Yona Kanyomozi, Dr. Ezra Nkwasibwe, Mr. Jaberi Bidandisali, Matiya Kasaija, Bernard Buzaabo, teekako ne Professor Tasis Kabwejire. Wabula ky'olina okumanya, Museveni teyali omu ku abo abaali beetaaga okuteekawo ekibiina ekijja. Era mu Mei wa 1998 abakulu bano baali bamaze okukkaanya nti bagenda kuteekawo ekibiina ekipya bakituume Uganda Labour Congress. Wabula ate enteekateeka zaagwa butaka oluvannyuma lwa bo bennyini okutandika okulwanira obukulembeze. Kigambibwa nti Secretary General w'ekiseera mu DP akadde ako Mr. Francis Bwenje ye yali ataddemu ensimbi okubeera nga bano balwanagana kisobozese Mr. Museveni obutabeegattako. Olwo bafune omukisa ogumwogereza okubeera nga yeegatta ku DP basobole okubeera nga bongera ku maanyi gaabwe. Era Mr. Bwenje yateekateeka okusisinkana musajja mukulu Museveni ku Nairo Mansions Hotel we yali atera okubeera. Enjuyi zombi liri mu kusisinkana. DP yali ekulembeddwamu National Chairman waayo Mr. Boniface Byanyima, teekako President General Dr. Ssemwogerere. Ate ku ludda olwa Museveni yali awerekeddwako Dr. Ruhakana Lugunda ne Reverend Father Christopher Okothi. Mu kitabo kye The Agony of Uganda from Idi Amin to Obote, Mr. Bwenje yategeeza nti musajja mukulu Museveni yabategeeza yali badde yeegatta ku DP singa okusalawo kwali kukwe yekka, wabula ekyokuba nti yali alina okutunuulira banne abalala omwali abawagizi be n'emikwano gye kye kyamuleetera obutabeegattako. Kuno yagattako nti abawagizi be ssaako n'abalala bali mu FRONASA baali batwala ekibiina kya DP ng'ekibiina ky'Abakatuliki ate UPC ng'ekibiina ky'Abaprotestanti. N'olwekyo nga baali baagala okuteekawo ekibiina ekijja ekiteekubira ludda lwonna mu nsonga ya ddiini. Era dde oludda lwa DP lwategeeza nti eyo ndowooza yali mu bwongo bw'abantu yadde ng'abantu abasinga obungi abaalimu baali Bakatuliki. Era musajja mukulu Museveni yaleeta ekiteeso ng'agamba nti DP bw'eba esobola ekyusa erinnya lyayo basobole okubeera nga bagyegattako. Miitingi eno yagenda okuggwa nga bano bonna tebasobodde kukkaanya, wabula nga DP yategeeza musajja mukulu Museveni nti omulyango gukyali muggule akadde konna w'ayagalidde. Era nga bano baamuyita n'okumuyita okubeerawo ku laale y'ekibiina ku City Square. Wabula Museveni ku laale eyo teyalabikako, weewaawo yalabikako ku mukolo gw'ekibiina kino ekya DP bwe baali nga bakitongoza ku Imperial Hotel, era ng'ekibiina kya DP kyali kiyisa abantu bonna abaali baagadde okubeera ku mukolo gw'okujja. Weewaawo era yagenda ku mukolo gw'okutongoza ekibiina kino teyasobola kukyegattako. Ensonga lwaki musajja mukulu Museveni teyeegatta ku DP abantu bangi baalemererwa okubeera nga bagitegeera. Wabula omukulu bwe yali mu kukungubagira eyali mmeeya wa Kampala era yaliko pulezidenti wa DP Mr. John Sebana Kizito mu Julayi wa 2017 yategeeza nti ensonga lwaki teyeegatta ku DP
yali amaze okubeera ng'alaba ekitangala ky'ebyobufuzi bye eby'omu maaso era n'ategeeza nga bw'atakyejjusa kubanga kati buli omu alaba Uganda bw'agituusizza. Kyokka bwe yali mu Caucasia Movement ng'ennaku z'omwezi 9 Desemba mu kitundu eky'Ejjinja mwaka gwa 2000 yategeeza nti bwe yali mu UNRF eggye eryawamu eryali liteereddwawo nga bamaze okumwamulako Idi Amin baagezaako okuteekawo ekibondo ekyawamu omwali UPC, DP, Kabaka yekka ssaako n'abantu abaali tebalina kibiina. Wabula kino kyagaana kubanga Ssemwogerero owa DP yali asikazza wuwe nga n'Obote naye bw'atyo era nga kino kyaleetera Tanzania yali mu nteekateeka okulaba nga bano babeera kimu okubeera ng'ebeesonyiwa nti era bano baagenda okumaliriza Moshi Conference nga Yusufu Lulegu bafudde omukulembeze wa UNRF. Kyokka ate bwe bajja mu ggwanga erya Uganda ono n'afuuka atasoboka nga yali tawuliriza magezi ga muntu yenna nti era musajja mukulu Museveni yamulabula nti ekyo kigenda kumuviirako akabasa. Era mu retreat eno eyali Ejjinja omukulu Museveni n'ategeeza nti olunaku lumu Sam Ssebagereka yamuyita e Kayunga mu disitulikiti ey'Omukono nti era musajja mukulu Museveni yategeeza abaali mu lusisinkana luno n'abategeeza nti Abaganda be bagenda okuleetera Lule ebizibu ng'abannyonnyola nti bo ssaako ne banne be baateeka Lule mu buyinza. Kyokka ate bwe baatuuka wano mu Uganda ne bamubaggyako ne batandika n'okumuyita Lule waabwe era n'ategeeza nti Abaganda bagenda kumubalekera wabula tebajja kumusobola kuba tebamanyi gye yava kubeera mu kifo ekyo kye yalimu. Museveni yategeeza nti oluvannyuma lw'ennaku 68 nga bamaze okubeera nga bajjako Lule ne bamusikiza Godfrey Binaayiisa ate naye n'afuuka akozesebwa obukozesebwa. Era wano Abatanzania we baayingirirawo ne bategeeza nga bwe bagenda okuzza Obote. Kino musajja mukulu Museveni teyakikkiririzaamu era n'agezaako okwogerezeganya ne musajja mukulu Mwalimu Nyerere eyagaana n'okumusisinkana. Wabula Museveni agamba nti yalabula Obote kuba yali alaba gye boolekera. Era wano musajja mukulu Museveni agamba bwe yalaba nga UPC emaze okwekutula ku mukago gwa UNRF n'akimanya nti kekadde okubeera nga batandikawo ekibiina ekijja ekinagatta abasigadde. Era musajja mukulu nti yategeeza abakulembeze ba DP bakyuse erinnya okuva mu Democratic Party bafuuke National Democratic Party ne bagaana. Era awo kwe kugaana okwegatta ku DP. Wabula mukadde ako tibidandisa Lineria Kateegaya bo baali bamaze okutandikawo ekibiina kyabwe ki Uganda Patriotic Movement. Weewaawo yali tannafuna kirowoozo kitandikawo kibiina kipya naye amazima gali nti kyali kyetaagisa okubeera nga bakumaakuma abo abeekutudde mu UNRF era nga y'ensonga lwaki wano yakkiriza okwegatta ku UPM. Ebyo bye bigambo bya Pulezidenti Museveni bwe yali mu Caucasia Movement Ejjinja mu 2000. Okuddayo bwe twabadde nga DPM eyise okubeerawo ku laale y'ekibiina kyabwe wayita ennaku ntono nnyo nga DPM emaze okukola lonchi yaayo ne balangirira ekibiina ekipya ekigenda okuvuganya mu kalulu ki Uganda Patriotic Movement era nga bano baasisinkana mu City Hall mu Kampala okufuna omukulembeze waakyo. Byagenda okuggwa nga musajja mukulu Museveni tewali amuvuganyizza oluvannyuma lwa Jaberi Bidandisale okusalawo okuva mu lwokaano wabula ng'ono yali yeegwanyiza kifo ky'obwa Secretary General. Mr. Bwenjira mu kitabo kye yategeeza nti okulangirira Museveni ng'omukulembeze w'ekibiina kino kyaleetawo ko abamu ku bannakibiina okwegugunga ekyaleetera Professor Tasis Kabwejere, Professor Ephraim Kamuntu, Akena Pio Jok, Dr. Ezra Nkwasibwe ne Mr. Yona Kanyomozi okwekandaga ne bafuluma wabula nga abantu abalala bagamba okwekandaga tekwava ku kubeera nti Museveni yalondeddwa. Mr. Kanyomozi oluvannyuma yalabibwako mu gavumenti y'Obote ey'okubiri nga minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebibiina by'obwegassi yeegaana ekyokuba nti yeekandaga n'afuluma mu miitingi eyo era n'ategeeza nti yagisigalamu ppaka lwe yaggwa. Wabula yategeeza nti mwalimu okwekugunga okutonotono wabula nga tekwali kwa Museveni kyava ku Profesa Kamuntu yali alondeddwa okubeera omuwanika w'ekibiina ekyaleetera abamu ku bannakibiina okukiwakanya nga bagamba tebasobola kukikkiriza okubeera nga chairman n'omuwanika bava mu kitundu kye kimu ekya Western Uganda ekyaleetera abalala okunominatinga omuntu omulala kyokka nga naye ava mu Western Uganda ng'olwo kino kye kyavaako abantu okwegugunga ne batambula ne bafuluma. Bino Mr. Kanyomozi ye yabyogera ng'ategeeza olupapula lwa Daily Monitor. Professor Kabwejere ye yali munyiivu nnyo ngeri obukulembeze bw'ekibiina kino ekya UPM gye bwatuukibwako kwe kwekandaga n'afuluma City Hall. Mu miitingi eno mwalimu ebiwayi bibiri, mwalimu ekya Save Uganda Movement ssaako ne Fronasa wabula nga baali tebannabakukanya ku ngeri gye bagenda kulondamu omukulembeze wa kiwayi kipya era ng'abamu ku bammemba okuva mu Save Uganda Movement okwali Yona Kanyomozi, Professor Kamuntu, Zed Malulu ne Dr. Nkwasibwe be beekandaga ne bafuluma miitingi eno. Bino Professor Kabwejire ye yabyogera.
Okuzaayo mu kitabo kya Mr. Bwenje yawandiika nga kutegeeza nti ebyali mu City Hall byaleetera Profesa Kabwejjira okuddayo mu DP era ng'ono DP okugyegattako baali mu meeting mu kitundu eky'Ebushenyi. Era Profesa yategeeza nti si ye yekka asoose okudda mu kibiina kye yalimu. Era ono mu bigambo bye yategeeza nti ali mu kwegatta ku DP ekibiina kye yali abaddemu nti ne bwe yali ng'akyali mu ssomero Entale yali wa kibiina ki DP. Nti era okubeera ng'akizzeemu si nsobi ate si kipya. Era naawe ekyokulabirako ekyokubeera nga Profesa Ephraim Kamuntu ne Yona Kanyomozi baali bazzeeyo mu kibiina kyabwe ekikadde ekya UPC. Buli omu ng'amaze okutereera mu kibiina kyolwo nga ne UPM emaze okutereera, bano baayolekera akalulu era nga kyali kyeyolekwa lwatu mu buli ngeri yonna nti UPC eno yegenda okulangirirwa ku buwanguzi. UPC yafuna ebifo ebyawerera ddala 75 ebya Paalamenti n'eddirirwa DP yafuna ebifo ebyali mu 50. Awo UPM neddako nga yafunayo omukiise omwo, wabula ate bo aba CP tebafunayo muntu yenna. Wabula abantu baategeeza nti singa Victor Muhindo teyattibwa, UPM ya musajja mukulu Yoweri Museveni yalivuddeyo nga Conservative Party ya Josh Mayanja Nkanji abataafunayo yadde omuntu mu kalulu akaakubwa ng'ennaku z'omwezi 10 Desemba 1998. Muhindo ayogerwako yali Assistant District Commissioner mu kitundu eky'e Kasese. Weewaawo ng'ono yayagalwa nnyo abantu b'omu disitulikiti ey'e Kasese, naye ate yayagalwa nnyo abantu b'omu Kasese North Constituency kuba eno gye yali asibuka. Era nga gavumenti ya Military Commission yali ewagira munna UPC Milton Obote olwawulira nti Muhindo agenda kwesimbawo mu Kasese North, ono ne bamugoba ku kifo ky'obwa District Commissioner ow'e Kasese ssaako n'abalala 13 abaali bateeberezebwa okuba nti ba DP. Chairman wa Military Commission era nga ye yali Minister wa Defence Paulo Muwanga ye yateekateeka bano okugobwa. Abalala abaagobwa mwalimu Chris Bwanike yali Town Clerk wa Kampala nga ye yali District Returning Officer. Ono baali bamuvunaana ku lwawo kubeera nga yatuuse obubokisi bw'obululu mu bifo ebirondebwamu mu Kampala mu ssaawa 48. Mu kwewozaako kwe yategeeza nti obubokisi bw'obululu mu Kampala yali waakubutuusa ku makya g'olunaku lwe balonda okwewala ba agents ba UPC obutabba bululu. Okuzaayo ku musajja mukulu Muhindo eyattibwa, ono kumugoba mu kifo ky'obwa Kamisona tekyakendeeza buwagizi bwe wabula kyabwongera bwongezi. Kino kyaleetera Muwanga Chairman wa Military Commission okweraliikirira kuba kaali kabonero akalaga nti munna UPC ne bwakola ate tayinza kuwangula Muhindo mu kitundu ekyo. Enteekateeka yakolebwa okubeera nga Victor Muhindo akwatibwa aleke kwewandiisa kuvuganya. Era enteekateeka yali yakubeera nga Victor Muhindo awambibwa olwo bamutenga nominations ziwedde aleke kwetaba mu kalulu kano. Ku lunaku lwa nominations mu Novemba nga ggwako 1998, Muhindo yali ali mu kuwerekerwako mukyala wa Henry Bwambaale eyali agenda naye okubeera ng'avuganya ku kifo ky'obwa Kasese South Constituency. Ab'amagye ga gavumenti baabasalirako ku Sadi Hotel mu tawuni ey'e Kasese. Ab'amagye baabuuza Muhindo lwaki yali avuga emmotoka okwali namba plate y'eggwanga erya Kenya. Wabula ono yabategeeza nti emmotoka si yiye ya Dr. Bwambaale. Mukyala wa Bwambaale naye yatandika okunnyonnyola nti emmotoka ya mwami we ng'era mwali mu tawuni. Era n'abategeeza nti baba bamwetaaga basobola okugenda ne bamufuna n'abannyonnyola. Ab'amagye tebaawuliriza, baasika Muhindo mu mmotoka ne bamuteeka mu buutu ya Datsun ne bavuga nga boolekera Fort Portal. Bino byonna byaliwo obudde bwa misana. Olunaku olwaddako Dr. Bwambaale naye yakwatibwa ne bamubuuza akana n'akataano lwaki avuga emmotoka ekika kya Mazda nga kuliko namba plate ye Kenya. Era ono yabeera mu nkomyi okumala ennaku ezaawerako, oluvannyuma ne bamuta kyokka nga ye Muhindo yali tateebwanga. Ennaku z'omwezi nga 29 Novemba 1998 ab'eŋŋanda za Muhindo baafuna ekibaluwa ekyali kirangirira nti Muhindo mufu, era ekibaluwa kino kyali kibalagirira we baamuziika. Era olupapula lw'amawulire olwa Weekly Topic Newspaper ennaku z'omwezi nga 5 Desemba 1998 lwawandiika nga lukakasa nti Muhindo mufu. Bannannyini lupapula luno ye yali Kintu Musoke, Yabberi Bidandisa ssaako ne Kirunda Kive Ijjinja, ng'era bonsatule bano be baatandikawo ekibiina kya UPM. Desemba ng'ennaku z'omwezi 1998 Muhindo yaziikibwa mu maziga ag'amaanyi. Abawagizi be wabula baalayira nti akalulu ka Kasese North tebayinza kukakombya ku munnakibiina kya UPC. Akalulu kagenda okuggwa nga Dr. Crispus Kiyunga, ngono ye ambasada w'eggwanga lya Uganda mu China we twogerera, nga yawangudde akalulu ako era nga yali munnakibiina kya UPM. Muhindo ng'afudde, abawagizi b'ekibiina kya DP baali batulugunyiziddwa
nga tewali n'omu ayagala kuvaayo kuteeka bulamu bwe mu katyabaga kwesimbawo. Era nga kino kye kyawa Dr. Crispus Kiyongo omwagaanya okubeera nga aba DP bonna bamuyiira obululu. Yadde nga Kiyongo yawangula akalulu ako, wabula teyalayira kugenda mu paalamenti nga banne abaalayira ng'ennaku z'omwezi 23 Desemba 1998. Era bw'atyo Kiyonga n'atagenda mu paalamenti ey'okuna nga y'omu ku bannayuganda abadduka mu ggwanga ng'akalulu kawedde. Wabula tekinnategerekeka bulungi oba ng'ono okugenda mu buwaŋŋanguse yagendayo akalulu nga kaakaggwa mu Desemba oba yagendayo nga musajja mukulu Museveni amaze okuyingira ensiko. Ate ye omukulembeze w'ekibiina kya UPM olukano yalulimu ne Mr. Guchwa Mingi ssaako ne mukoddomi we Sam Kuteesa owa DP nga bavuganya ku kifo kya Mbalala North. Mukyala wa Museveni Janet ssaako ne Jennifer yali mukyala w'omukulu Kuteesa baali bakizibwe. Kuteesa akalulu kagenda okugwa nga kawangudde n'N1,557. Ye musajja mukulu Museveni yasemba ng'afunye obululu N1,2,682 ate munna UPC yakwata ekifo ekyokubiri yafuna obululu N1,2,747. Mr. Museveni yali ayise mu kampeyini ng'akyogera luno nti ajja kugenda mu nsiko singa akalulu kanabbibwa. Akalulu olwaggwa ng'ayita bannamateeka be aba Hunt and Greg yadduka mu kkooti enkulu ng'awakanya akalulu ka Mbalala North akaakubwa ng'era yawa ensonga 10 ze yali ayagala basinzireko okukasazaamu. Yategeeza nti abamu ku balonzi tebaali mu register nti ate era ne register zaali tezitimbiddwa bantu kuzeekennenya nga bwe kiri mu mateeka. Ekyaleetera UPM okukola obubi mu kalulu kano, UPM kyali kibiina kya byabufuzi ekyakatandikibwawo ate nga kyalimu abato bangi. Ekibiina kino kyatandikibwawo ng'ennaku z'omwezi 4 Juni 1998 ne bakitongoleza ku City Hall mu Kampala nga wayise ennaku 2 zokka nga baakakiteekawo ng'ate waali wabula emyezi 6 gyokka akalulu katuuke. Era nga bangi abaali mu kibiina kino abaali tebamanyikiddwa eri abalonzi okwali Museveni, Ruhakana Lugunda, Elia Kategaya, Jeremiah Opira, Father Chris Okothi nga bano baali baakava mu buwaŋŋanguse gye baali bagenda myaka gye7. Ate abaali mu kibiina kino wabula nga baali basigala wano mu Uganda nga bidandisali baali basalawo okubeera nga beekweka naddala eri obukulembeze bwa musajja mukulu Idi Amin. Ng'oggyeko ekyokubira nti UPM kyali kibiina kipya, DP ne UPC bo byali birina ensibuko. Ogeza DP yali erina ensibuko e Masaka ssaako ne mu kitundu ekya Buganda, ate UPC yali erina ensibuko mu kitundu eky'Erango mu mambuka g'ekitundu ekya Bukedde nga kw'otadde ne mu buvanjuba bw'eggwanga erya Uganda. Ebibiina bino ebibiri era byali birina omukisa okusinga ku UPM kubanga DP yali eruddewo nga yo yatandikibwawo ng'ennaku z'omwezi 6 Ogw'ekumi 1954 ng'era yali erina obuwagizi bw'Abakatuliki. Ate UPC yali yatandikibwawo ng'ennaku z'omwezi 6 mu Oktoba 1960 nga yatandikibwawo abavubuka envuumuulo okuva mu Buganda, mu Bunyoro, mu Busoga ssaako ne mu mambuka g'eggwanga erya Uganda nga kino kyawa ebibiina bino omukisa okusinga ku UPM. Ng'oggyeko ekyokubira nti UPM yali eweereza obubaka obulungi eri abalonzi, wabula ekizibu ekirala kwe kuba nti UPM yali erina abakulembeze abato abantu abasinga be baali tebakkiririzaamu. Era nga abalonzi abasinga baasimanga ebigambo bya UPM kyokka nga abasinga tebakkiriza nti basobola okuwangula akalulu ne bakola gavumenti ennungi. Ekirala lwaki UPM yakola bubi mu kalulu kano, baatulugunya nnyo bannakibiina kino naddala mu kaseera aka kampeyini nga babakolangako effujjo nga kw'otadde n'okubeera nti gavumenti ya UPC yakola ekyetaagisa okulaba nga baliturning officer tebanominatinga bakandideeti ba UPM. UPM yasinga kukosebwa nnyo mu kitundu ekyobuvanjuba bw'eggwanga era ng'ebibiina ebisatu okuli UPM, DP ssaako ne CP byali birina obujulizi obulabikako nti akalulu kano tekaatambula bulungi era ng'obujulizi buno bwateekebwa mu kakiiko aka Commonwealth akali kekennenya akalulu kano. Weewaawo ng'okwemulugunya kuno kwakolebwa wiikisi 2 ng'akalulu kawedde, aba Commonwealth abaali bekennenya akalulu tewali kye baakola ku mbeera eno era nga bo mu lipooti yaabwe baategeeza nti akalulu kaatambula bulungi era nti kaali kamazima na bwenkanya nti era ebyavaamu kwe kwali okwagala kw'abantu. Bakandidates ba UPM abawerera ddala 16 bano babalemesa okubeera nga babanominatinga okwetoloola eggwanga lyonna. Baasinga okukosebwa be baali bava mu kitundu eky'ettololo. Ngeno bakandidate 7 abaali beggwanyiza ebifo mu constituencies eziwerera ddala 7 mu disitulikiti tebabanominatinga. Nga basinga okujjukirwako kwe kuli Kyangumacho, returning officer gwe yagoba ng'agamba nti oluzungu lwe lwali lutono nnyo. Kyangumacho yali alina degree era nga yali amaze emyaka mingi ng'asomesa ku ssettendekero Makerere.
Muna UPM omulala gwe baagaana okunominatinga yali owa Tororo North East Constituency David Nanju Chomya. Ono yali musomesa wa secondary. Kusinziira ku Nanju, returning officer yagaana okukwata empapula ze. Kyokka nga Nanju Chomya yali atuuse mu kifo kye banominatingiramu essaawa zaali 4 n'eddakiika 2 ez'okumakya nga n'empapula zonna ezaali zeetaagisa azirina. Wabula returning officer n'amutegeeza nti wakunominatingibwa mu ssaawa nga 6. Nanju kye yakola yasigala mu kifo kye banominatingiramu n'abawagizi be paka essaawa ze baamugamba, ng'era bwe zaatuuka returning officer n'agaana okukwata empapula ze. Ate ye Reverend Father Christopher Okothi eyali Deputy Minister w'ensonga z'omunda mu ggwanga era nga naye yali ava mu kitundu eky'ettololo baamugoba mu lwokano luno. Father Christopher Okothi yali ssentebe w'ekibiina kya UPM mu disitulikiti ey'ettololo. Yadde ng'ono yawandiikira akakiiko k'ebyokulonda nga yeemulugunya, kyokka ensonga ze tezaakolwako. Bannakibiina kya UPM abalala be baagaana okunominatinga kwe kwali Reverend Balamu Ekimwere, Amos Munyamyo ne Philip Wabulya. Ensonga ba returning officer gye baawa yali nti bano baatuuka kikeerezi. Kyokka ng'ate bo aba UPC babanominatinganga n'obudde nga buweddeyo, ate era baali beeterawo n'etteeka nti basooka kunominatinga ba UPC okulyoka okukola ku ba UPM, DP ssaako ne CP. Ate mu disitulikiti eya Moyo, Silas Loli munnakibiina kya UPM y'amagye gaamukwatira ku road block okumala essaawa nga 2 agenda okutuuka mu kifo kye banominatingiramu ng'essaawa ziweddeyo. Loli ono mu kumukwatira ku road block yali ne candidate wa DP. Yadde nga bakandidate ba UPM baatulugunyizibwa ebyenkanidde awo, ate omukulembeze w'ekibiina kino Museveni ekikye kyasukka. Ng'ebula wiiki emu yokka akalulu kakubwe, Museveni ono yali ne mukyala we Janet ssaako ne Muhoozi Kainerugaba ne babakwatira ku road block y'ekireka okuliraana Kampala. Ekigendererwa kyali kyakubeera nga bano babakwata paka nga akalulu kamaze okuggwa, ng'ekigendererwa kyali kyakubeera nga bamalamu amaanyi abawagizi babambalala North Constituency baganye kwenyigira mu kkuba akalulu, kisobozese munna UPC okubeera nga awangula. Ebyembi amawulire g'okukwatira Museveni ekireka gaatuuka ku muto we yali Second Lieutenant obudde obwo Kalebo Akandwa nako muyite Sali Musale eyasobola okwekobaana ne banne ne basobola okununula Museveni. Era ng'akadde Museveni we baamukwatira yali Vice Chairman wa Military Council era nga yali Deputy wa Minister wa Defence. Ng'oggyeko ab'ebyokwerinda okutulugunya bannakibiina kya UPM ssaako n'okubakwata, abasoba mu 7 baanominatingibwa mu constituency 126. Yadde ng'oluvannyuma lw'akalulu musajja mukulu Museveni yagenda mu kkooti, wabula kiteeberezebwa nti ono okugenda mu kkooti kaali katego okubeera ng'afuna omwagaanya ogweteekateeka asobole okugenda mu nsiko. Era ng'ono okulumba kwe okwasooka yakukola ku ttendekero ly'abamagye Kabamba ng'ennaku z'omwezi 6 February 1981. Kyokka yadde nga gavumenti ya musajja mukulu Obote Museveni gye yali alwanyisa yamala nayo neewambibwa mu Julayi 1985 ng'ennaku z'omwezi 27 Museveni teyalekerera awo okulwana. Era ng'oluvannyuma lwa Titookero okuwamba, ono yayita ebiwayi byonna ebyali birwanyisa gavumenti y'Obote okubeera nga bajja bakole gavumenti emu, ng'ebibiina by'abamukwata mundu okwali Federal Democratic Movement GTFDM, Uganda Freedom Movement UFM, former Uganda National Army FUNA, ekya Uganda National Rescue Front byo byawuliriza okukowoolwa kwa Titookero era ne bajja okukola gavumenti. Kyokka NRA yo yagaana. Kino kyaleetera Titookero okubeera nga addukire wa Mwalimu Julius Nyerere Tanzania bogerezeganye ne Museveni. Wabula ng'enteeseganya ezaasooka ezaali mu Dar es Salaam mu ggwanga erya Tanzania, Museveni teyazeetabaamu. Enteekateeka endala zaakolebwa nga zino zaatekebwa mu ggwanga erya Kenya nga zaali zikubirizibwa musajja mukulu Daniel Arap Moi, era ng'okuteeseganya kwatandika ng'ennaku z'omwezi 26 August ne kukomekerezebwa ng'ennaku z'omwezi 17 December 1985. Endagaano eyatuukibwako yali yakuteeka wansi byakulwanyisa, okujja ebyokulwanyisa mu Kampala n'okugatta obukulembeze bwa NRA ku bwa Military Council. Gino Titookero mu kusooka yali ayise Museveni omusota, bwe yakomawo mu Kampala yategeeza ng'omusota bwe basobodde okugema nti era obusagwa bwagwo babukakkanyiza amaanyi, ng'era mu bigambo bye byali nti tumetowa meno ya salambwa. Mu kaseera bano nga bali mu kwogerezeganya, abakwata mundu ba NRA bakozesa omukisa guno ogw'obutabanguko obwali bubalusewo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo, bwe batyo ne beddiza ebitundu ebyali mu bugwanjuba bw'eggwanga ne bongera n'okuteekateekayo gavumenti yaabwe. Ng'ennaku z'omwezi 28 December 1985 nga bayise ennaku 11 zokka nga bamaze okuteeka omukono ku kiwandiiko, ekiwayi kya NRM ekyali kikulemberwa Mr. Matthew Lukikaire
ne bayisa ekiwandiiko eri abalwanyi baabwe okuva mu Kampala. Dr. Frank Nabwisho eyali mmemba w'ekiwayi kino yategeeza nti okutya kwabwe okusinga obungi kwali mu bitundu bya Uganda bye baali tebaawamba. Bano baali balina okutya nti okutyoboola eddembe ly'omuntu kujja kugenda mu maaso kubanga amagye ga gavumenti akadde ako gaali tegasobola kukumaakuma balwanyi abaali bavudde mu UFM, FEDEM, UNRF ssaako ne FUNA abaali mu Kampala nga bakola ebikolobero eby'amaanyi. Wabula era mu kaseera ke kamu obukulembeze bwa NRM mu kadde ako mu Western Uganda bwali bukoze omulimu ogw'amaanyi okubeera ng'ebifo bye baawamba nga babikulembedde bulungi nnyo era ne bafuna endowooza nti emirembe gye batadde mu bitundu ebyo beetaaga okugiteeka mu bitundu ebisigadde eby'eggwanga. Ekiwayi kya Museveni baalwananga olutalo wabula nga bwe bateekateeka obukulembeze bwabwe wansi wa NRM era nga bano baali balina okutya nti abalwanyi ba NRA bayinza okwekobaana ate ne bamamulako obukulembeze bwa NRM ate ne bafiirwa ekiruubirirwa kyabwe kye baali balwanidde ebbanga. Mu kadde kano musajja mukulu Museveni yali bweru wa ggwanga erya Uganda nga Gen. Salim Saleh Mutowe ye mukulembeze ow'ekiseera. Okusinziira ku Dr. Nabwisho agamba nti ekyokusalawo ekyenkomeredde kyatuukibwako oluvannyuma lwa musajja mukulu Museveni bwe yakomawo ne basalawo okubeera nga baddayo okulwana bawambe Kampala kye baakola mu January wa 1986.